jawulo. Amanya nze Naomi Mutumba ne munange we nina kawuki kuludda olw'obubonero. Era gano ge mawulire gaffe amatuufu kw'emu. Tutandise olwaleero n'akakiiko ka Paalamenti aka Uganda nga bavuddeyo nno ne basaba buli mubaka abawerera ddala 529 okuvaayo okulaba nga basonda akakadde kamu kamu akayambe ku famire ya Bet Jacob Oulanyah olwo nno n'okuyamba mu kuzimba eddwaliro lye yali atandise erya kansa. Kurwaleero omubiri gw'omugenzi Oulanyah atera gutuusiddwa mu Paalamenti era nga gwa kusulamu olunaku olwaleero. Akakiiko ka Choli Parliamentary Forum kaleese ekiteeso mu kaweefube w'okusonda ensimbi w'okuyamba ab'enganda z'omugenzi olwo nno n'okubanga beeyongera maaso okulaba nga basobola okumaliriza eddwaliro ate omugenzi lyali alese ng'alitandise. Eddwaliro lino lyakuyamba ku balwadde ba kansa. Beatrice Anywa hatubuulidde nti mu ssako muno gye boogerako yakuyamba famire era nga bakakuŋŋaanya obukadde obuwera 300. Parliamentary group twatandise dda kusonda ssente mu ssako eya foundation eyiye egy'okusobozesa abaana be ne famire ye okwebeezaawo. Ffenna tuwaddeyo miliyoni emu era bwe twogera mu ssako omwo mulimu nga miliyoni 300 n'abaagazi abalala. Kati wano leero ndeseewo ekiteeso nti speaker aleke bammemba ba Parliament nabo baweeyo nga miliyoni emu emu kituyambise okulaba nti waliwo yali atandise ekizimbe kye nga ayagala kibeere cancer center kiyambe bannayuganda abamu abatajja kubeera n'abusobozi oba connections ezisobola okubasitula nezibatwala ebweru nga ye bwe yafuna akakisa ako naye n'atalulojja. N'olwekyo enkubaganya betugambyeko leero era speaker bw'akitadde ku kibuuzo ffenna tukanyiza ne tugamba tuweeyo akatono katulina miliyoni emu si kintu ekinaataasa bannayuganda era omulanga gwe nkomekereza nago nti n'abayuganda abannayuganda abalala abali ebweru nabo baweeyo kye basobola okuwaayo kuloka eyo center ejja tutaasa nnyo kulokuba ejja kubeera specialized naddala ku tekinologiya eno empya Jacob Oulanyah gye babadde bamusitudde okumutwala emambuka ya Uganda okunoonya specialized technology ekola ku kansa nti omusaayi guli gubadde gumaze okwevuluga baguggyamu nekikusobosiza abaŋŋanda zo ne bakuwaayo omusaayi omupya ne gu. Ya ate minisita w'ebyettaka Judith Nabakooba naye ayongedde n'annyonnyola ng'omugenzi Jacob Oulanyah bwe yayagalanga nnyo abaana era wano w'asuubizza nti kaakati essira bagenda ddisa nnyo ku baana ate era ng'omugenzi yayagalanga nnyo okukuuma emirembe era nga ne kino kigenda kuba kikolebwa. Executive ya Children's Forum. But I learned that yali patron waffe omu ku bantu abakulira Children's Forum. Imagine a speaker. Naye ng'afuna obudde obutunuulira ensonga z'abaana n'atugayidinga n'amateeka agamu gasobola okubeera nti gakolebwa ne gayitamu olw'okuba yateekayo nnyo omutima. Era tetulina kye twakolanga nga tetumutuukiridde nga executive wamu ne bammembazi baffe okuba nti tutambulira wamu.
ekyo sikyewuunyiza kubanga ndabidde ne ku mulimu gwakoze mu baana abangi babadde aweerera ng'olaba nti yali afaayo nnyo ku by'amateeka ne poliisi naye olaba nti ne ku ground abaana abasoba mu bibiri abadde abasomesa tulabye ng'abantu boogera ku mukwano gw'abadde ayina eri abaana n'olwekyo tusaba ababaka ne bannaffe abalala okutunuulira ensonga ya Right Honourable Jacob Oulanyah naddala ku baana kubanga oluusi abaana tubabuusa amaaso naye ng'ate kikulu nnyo abaana tuyinza okugamba nti be bantu b'ebiseera eby'omu maaso so tetwetaaga kubeera nti tubalagajjalira tuba tulina okubateekako amaanyi gaffe n'omutima gwaffe n'ebiseera byaffe oluusi ebiseera tubimalira mu bintu ebira ne tulabira gino emisingi emito omujijo omuto abaana abato ate nga beetaaga obudde tukwebaza Right Honourable nze sisobola kwerabira ku nsonga y'abaana mu paalamenti ipeitiro yajjanga ekwata kwa paland border between Adjumani and Amur yafubanga nnyo okulaba nti wabeerawo emirembe n'okuteeseganya waleme kubeerawo obuzibu bwonna nsaba abakulembeze na buli stakeholder ali mu nsonga eno okulaba nti decisions za kabineti ze yasalawo tuziimplementing ensuubira nti naye ejja kuba musanyufu nga kyeyayagala okulaba nti emirembe n'obutebenkevu bibeerawo n'abantu okubeera nti bakwatagana.